Yeebazibwe abooluganda. Amina. Twebaza Katonda olunaku lwaleero. Twebaza Katonda atuwadde atukumye akyali balamu. Bangi bagenze naye era bangi bakyaliwo olw'ekisa kya Katonda. Tusobola kugabala nti gabadde maanyi gaffe oba kubadde kufuba kwaffe, naye kibadde ekisa kya Katonda ekituyambye paka olwaleero tukyali balamu. Si ffe abalina immunity ez'amaanyi ennyo oba abalina obukuumi obw'amaanyi ennyo, oba si ffe abatuukirivu ennyo oba abasabe ennyo, naye wabaddewo ekisa kya Katonda kyotasobola kunnyonnyola nakutotola. Era nkyebaliza Mukama kyekisobodde okukuuma bwe nange olunaku olwaleero tukyalina omukka ogw'obulamu. Bayibuli yogera mu ngero n'egamba nti embwa ennamu esinga empologoma efudde. Oli w'amaanyi nnyo bw'akyassa omukka ogw'obulamu, kitegeeza nti okyalina omwagaanya omulala okweyongera okulaba ekisa kya Mukama n'ekitiibwa kya Mukama. So nkukubiriza nga nkwebaza nti webale okukuuma kukkiriza, era niyinza okukkiririzako wema okusobola okuserengerera. Wati tukyali mu biseera ne mu biro eby'okusoomoozebwa nti nga n'amakanisa n'amasinzizo gakyali maggale, naye Katonda waffe amawulire amalungi ge tulina nti Katonda waffe tebamugalirangayoko. Eggulu teyinnaba kuggalwawo, eggulu liggule. Era kyagala obeewo nakutya kwonna nti kirabika akaseera kano gendemu kakatyabaga nti Katonda ayinza obutawulira, Katonda ayinza obutakola. Njagala okitegeerera era okimanye nti Katonda akyayinza okukola era akyayinza okulokola. Tobaawo nakutya kwonna newankubadde okuserengerera mu kukkiriza. Katonda bwe wakkiriza akumanyi, amanye erinnya lyo, amanye adresi ye. Era ntera n'omwaganya guno okuyozaayoza Mountain Camera Restoration Center olw'emyaka 11 gwetuuseeko. Wadde gutuuseeko mu kaseera ak'okusoomoozebwa nga kano akalabika nga akakyalenginza okukkiriza kw'abangi, naye amazima gali nti gutuuseeko. So njozaayoza Mountain Camera Restoration Team, njozaayoza omutume Richard Peter, Pastor Team, ne abaweereza, ne ba church members, ba well wishers, nti mwebale kukuuma kukkiriza era mwebale kwagala Mountain Camera Restoration Center. Nina obubaka bajagala okugabanako ne Mountain Restoration Center family. Buli mu Timoseewo ekyokubiri ensula ya 2 n'onyiriri lwa 13. Bayibuli yange bw'eti bwegamba, if we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. Kanjiddemu. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. Nti ne watuba nga tetulina kukkiriza. Faith kitegeeza ki? Tabana kukkiriza. Talina kukkiriza. Naye tuba nga tulina kukkiriza oba nga tetuli beesigwa, ye asigala mwesigwa kubanga ye tasobola kwegaana. He cannot disown himself. In this journey of 11 years, nyinza obutatotola bingi nnyo byendabye Mukama byakoze wansi w'obuweeza bwe, but ekimu ku ekyo kyensobola obutabuusa maaso nti Katonda abadde mwesigwa. Katonda abadde mwesigwa ne we tubadde nga tetubadde beesigwa. Abadde mwesigwa n'akabiri, abadde mwesigwa n'atuwanirira, abadde mwesigwa n'atukuuma, abadde mwesigwa n'atuwolereza. Teyeeganye embalaye
nga Bible wemwogeddeko nti he cannot disown himself. Teyeganye, asigadde mutukuvu, asigadde mulungi. Era going forward tosobola kumubuusa maaso. Omanyi Katonda w'abaana yakutwala ewala, ebimu ku ebyo byasooka okujjukiza yeeyo gyakujje. Kyova olaba yagamba Isirayiri, yamugamba nga Isirayiri jjukira ku lwazi kwe nakutema, jjukira gye nakujja. Kyova Bayibuli egamba nti bwatuuka mu nsi ensuubizi, abakadde abaaliwo ne bafa, n'abalimu amagezi ne bafa, abaalaba ku ebyo byakolebwa mu ddungu mu lugendo lwabwe, mbwe abaana baabwe abatalina kye baalaba beerabira mangu Katonda. Ekireetera abaana b'omuntu okwerabira Katonda kwe kwerabira eyo gyamujje. Kyokola obaoyo okyayagala Katonda okwongerayo mu maaso, jjukira eyo gyakujje. Si mwoyo gwakudda mabega, abadde emabega be beerabira gye yabajja, naye tuuka okuyozaayoza eggulu n'abo abalimiridde ku sayidi lyalyo nti Katonda abadde mwesigwa, nti Katonda abadde mwesigwa. Okuwanirira awaniridde omulimu ng'akozesa ffe bennyini, nga temuli muzungu wadde n'omu, nga temuli omugwira, naye akozesezza ffe bennyini. Era going forward ke kabonero akalaga ti ne mu maaso gyatutwala teyo omuntu mulala ayikwagala kukozesa ffe bennyini. Ffe bennyini tulina okutwala embala ey'okwekiririzaamu. Ffe bennyini tulina okwambala ekyambalo eky'obumalirivu. Yeffe bennyini bayikwagala okukozesa, yeffe bennyini bayikwagala okukyusa, ayikwagala ffe bennyini. So mwanyinaze muganda wange, totunula ku ddyoba ku kkono, totunula ku muyindi oba muzungu nti otufuna omuyindi oba muzungu n'abeera kyakimemba otugenda ofunira breakthrough. We are the breakthrough of this ministry. Kubanga ffe bennyini Mukama bazze ng'akozesa paka n'olunaku olwaleero. Kyova nabagambye nti akabonero ak'ogenda mu maaso kw'obuteerabira eyo Mukama gyakudde. W'osoma ekitabo kya Judges, muganda bakiyita omulamuzi, Bayibuli ennyonnyola emirembe gino, naye gy'osinga okwekanya n'okutegeera nti abasajja bano bwe baabalanga ne bavaawo abaabatusanga ku buwanguzi, omulembe ogwo ne guvaawo, twalabanga emirembe egyaddako nga gyonuuna, nga gyerabidde Mukama gy'abajje. Teweerabira Mukama abadde mwesigwa, atuwanidde mu kibuga Kampala paka n'olunaku olwaleero nti minisitule ekyaliwo. Ekyo kikulu nnyo. That's the greatest testimony. We are still alive.
bwe obujulizi obukyasinze obukulu. Leero twogera ku Yesu nga tusuze enjala, twogera ku Yesu nga tuli ku bitanda, twogera ku Yesu nga tufiiriddwa. Lwakubanga lwaki? Si lwakubanga yafa, lwakubanga mulamu. Era ekyo kituwa essuubi eri abalwadde nti bajja kuwonyezebwa, eri abafudde nti bajja kuzuukira, eri abalema nti bajja kutambula, eri abaavu nti bajja kugaggawala. Naffe lyessuubi ey'olunaku olwali tulina nti as Mountain Camel Restoration Center, we are still alive. We are still alive. Lwakubanga Katonda waffe abadde mwesigwa, abadde mwesigwa. Si lwakubanga tubadde beesigwa, but he has remained faithful. Asigadde mwesigwa, teyeeganye ekyo kyali, era si mwetefutefu kukyegaana going forward. He will not disown himself. He will not disown himself. Tajja kwegaana mbalayi, tajja kwegaana ekyo kyali, tajja kwegaana ekyo kyayatula ekyo. Goyinza okwegaana erinnya lyo, bangi batuusa amannya naye tatusiza linnya lye. He has remained a faithful God. He has remained a faithful God. And essuubi lye tulina nti we are going higher and higher. Bwe buvumu bwe tulina nti tweyongera mu maaso, tetugenda kudda mabega. No retreat. Nkozi goyinza okudda emabega. Yagamba Lutu ne Sodomu, yagamba Lutu n'ekibuga kigenda kuzikirira. Tinaye mwe n'ennyumba yo muve wano, naawe bw'oyagala okuwonya. Baali bakyebuzabuza, nagamba akaseera katuuse, najja nakukwata ku mukono, nagamba mudduuke temutula mabega. Ono mukyala we n'atula emabega, simanyi kiki yali yeerabidde. Totula mabega, we are going forward. Gyatujje ebadde bujulizi bunene, badde bujulizi bunene era tekwetaaga kubusa maaso, era ke kabonero akalaga nti ajja kututuusa, nti ajja kututuusa. Tetwerabira ebyo gyatujje, tetwerabira. Abaana b'Isirayiri ne beerabira, abaliwo ne Yoswa, omulembe gwaggwawo ne mugwerabira. Ffe tukibuulirenga n'abaana baffe, niwe tuliba nga tuvuddewo, balimanya Mukama gyatujje, ne bamwesibako nti ajja kubatuusa gy'abatwala. Totuula mabega, biyinza osikatiramuko, but doesn't mean nti tuli kudda mabega, tuli kweyongera maaso. Kyokola mukyala Lutu yafuuka empagi y'omunnyo. 11 years ziyinza okuba tezibadde myaka gya mirikagana, but gibadde emyaka Katonda wabadde omwesigwa. Gibadde emyaka Katonda waateeganye kigambo kye.
Chobola bando kakafu. Until we are moving forward. Chobola ba inokukiriza muzi nti Mukama ajja kuzisa wejiba 11 years tewali bwakoseza wabwe ngakoseza. Then there is no, it's not about to change. It's not about to change. He's still going to use us. Tagenda kuchuka. Era agenda kozesa. So let us come to our senses. Barome 14 eyogera negamba nti tuve mu tulo tutamirukuke tusabe. So tutamirukuke. Maybe our slow grace is attributed to our low esteem and self-belief. Kiyinza okubanga okyokutambula kwaffe empola kati kiyinza okubanga lwa kiva mu ffe. Ekitabo ky'Okuva 13 ennyonnyola ng'egamba nti there was a shorter route. Naye Mukama yatumira Isirayiri nga tebeetasitase kimala kuyita mu that shorter route nga bayinza okusanga olutalo ne bakyuka ne bakola batya ne baddayo. So n'agezaako okuba wanvuyamuko kubanga lyagala batuuke. So going forward, work on your self-confidence, self-belief. Believe in yourself. Believe. Yes, you're one of our Katonda. Nate wali muntu gwe yakkiriza. Buli yajja yali yakkiriza. Waliwo omusibe omwe yajja gy'ayiri n'amubuuza ati okkiriza asobola okuwonya n'agamba nti nzikiriza n'amuwonya. Faith is a personal journey you have to undertake. Olugendo lwa ssekinoomu gw'olina okulwekolerako. Teri agenda lukukolerako. So going forward, wekolereko. Because Katonda ayagala akolesamu. Gwekwagala okozesa. You are the millionaire in the making. You are the biggest preacher the world is waiting for. You are the next, the greatest gospel artist the country has never known. So he's waiting upon you. So you go easy. So Katonda okuloza nti Katonda yaluddewo. You go. Maybe you are not doing enough. But wake up. Naye zuukuka. Zuukuka weetereeze. Tereeza obulamu ne Katonda. Weewale ekibi. Noonya Katonda. There is no right time. It's just a mindset. Gebikasero kirabanga obudde obutanatuuka obudde tebunatuuka. Obudde butuuse bwe buno. Tewali kaseera katuufu. Akaseera akatuufu. Keeko kogenda okuyita akatuufu.
tebembikisha sikatera katufu sikasa katufu ka kunonya mukama sikasa katufu ka kubanya omuntu byamoyo abantu bali kukola ebintu byo kukola na tabirimu Biblia gabo ozi abazimbe nyumba bazimbira bwere the first thing pasoko yinza katonda mulamu mobe kune chokola ekigendo okubera productive obona agasa going forward. So you're really grateful for God. Too grateful wakasena akafanagana wekati tetugenda kukolima kubanga katonda simu sibe katonda akyalokola akyawonya naba era akyatubuulira ebigambo ebirungi so tewekubagiza nayo gyoli kukubiriza ekintu kimu akaseera kekano nti yegwe mwenyini agenda olitamenyinga speed going forward because yegwe mugabo gwagenda okoza gino emyaka 11 twabenga mugabo fumenyini bakweseza era going forward twabenyini bayakwagala okozesa maybe tuyinza okuba tumudisappointinze. That's why you feel disappointed, not because he has not been moving, because you have not been moving. Ngabo chawani kuba muluberiye nti omo yali amami nga atambula. The spirit has never stopped to move. Era yagala ebintu ebitambula. So maybe fe abastopinze naye tudde okutegeera kwaffe tunyweze emisibi gyaffe biwato tunyweze engatto zaffe bigere katonda gwe twakkiriza mulamu era yatuwanidde n'okutusoonaku olwaliro nga tukyali balamu tudde mu kutegeera kwaffe tudde mu kumanya kwaffe katonda ffe be yayita yatuyita olw'ekigendererwa ekigendererwa tekyafa lwala okudawuni ekigendererwa tekifudde lwakubanga tulina sente mu mpale ekigendererwa kyatuyita tukyaliwo yatuyita ekigendererwa tumuweereze ebyo byonna byonna tujja bisanga eyo naye ffe bennyini tweyongere okutereeza obulamu bwaffe tereeza omutima gwo ne katonda tereeza obulamu bwo ne katonda ebisigadde by the way Yesu yayita 12 n'abatume ogenda okubuulira enjiri yabagana n'okwata ensawo yabagana n'okwata peeyi endala ey'engatto naye yabagamba mugende but nobody lacked tewaliwo eyabulwa tewaliwo eyabulwa kyakulya. So lack was not part of the lack is not part of ministry. That's why I'm calling for self-realization, twezule wetwagwa twetereze wewagwa wezule wetereze oddeyo mu kifaananyi ekyo ekyobwa katonda kyoteekeddwa okola ki okubeeramu. Katonda akumanyi, katonda gwe bwayekwagala okozesa talina muntu mana bwayagala okozesa yegwe miliyoniya yegwe biliyoniya yegwe ogenda ogabirira yegwe omusabi ow'amaanyi yegwe omubuulizi ow'amaanyi yegwe omukulembezi w'abavubuka ow'abaami teri omulala yegwe you are the one. So tereeza obulamu bwo katonda yekwagala kukozesa nga watakozesangako oba yekwagala kutambula speed God is ready naye nga tagenda kutambula ku speed nga yona tulinde tumove ku speed yatulira abaana ba Isirayiri n'abagamba nfe ekyokuyita mubise mutwale wiiki emu mwiteeri mutwale emyaka 4 omugenda osobola okutuuka ajja kutwala ku speed gy'olitamininga. So abalitamininga speed yegwetamininga speed yo oba oyagala gaggawala mangu yegwetamininga speed yogaggawalirako
obuyaga kufuka mubuyizi w'amaanyi yegota menga speed eyogenda ofukirako mubuyizi w'amaanyi. So you are the one. Everything kyona kiri muki mumukono gwo. Kyekyo Musa kyabagamba nti temugamba nti ate ani aligenda mugulu okukikola ki kukikuleetera. Naye nebaza Mukama olw'ebigambo ebyo oba tunalokukaaba osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti Yesu olunaku olwaleero kukkiriza n'omutima gwange tiwafa ku lwange n'ozuukira nze mbeere mulamu. So omusaayi ogwayiika egologoosa ekabunaazi. Weebale Yesu olw'okundokola. Kaakano mulokose. Oba oli mulokole weeyongere okunoonya Katonda, weeyongere okwagala Katonda. Tukyali mu lockdown naye nga wenatandise namwe nga mbagamba Yesu tebamugalirangako. Yesu yava mu kkomera, yava emagombe, mulamu atudde ku mukono ogwa ddyo, era yatuwa omwoyo we n'olunaku kuwaira akyatambula ng'akyamanyira. Mukama abampire nnyo omukisa. Mbaagaliza amajaguza amalungi n'emyaka egiddira egy'obuwanguzi. Neebaza Katonda ku Mountain Camel Restoration Center.